abatesitesi bajja kuwa poliisi pulogulaamu yonna enzijuvu ku ebyo ebigenda okukolebwa poliisi esobole okuba nga eteekateeka bulungi okusobozesa ekibulu kino okubeerawo. Tewajja kubeerawo kutambula procession okuva mu bifo eby'enjawulo ogenda mu kifo kino. Abantu bajja kujja sekinoomu bayingire badigide baddeyo. Poliisi ejja kwesigaliza obuyinza 10 ku 8 okubanga esobola okutuuka mu buli kifo mu buli kanyomero okulaba biki ebinaabikolebwawo oba kiro oba misana. Ekigendererwa tutegeezeddwa nti kyakulaakulanya ebyobuwangwa n'ennono ebyomuziki ate n'ekirala ebyobulambuzi. N'olwekyo ekibulo kino kijja kusigala ku miramu egyo 3 obutasukkamu na gumu. Ekyokutaano, okwekenneenya abanaabayingira era n'abanajja mu kifo ekyo, obwo obuyinza tugenda bwesigaliza ng'ekitongole kya poliisi nga tukwatagana bulungi n'abatesitesi. Bajja kuba nga bateekateeka bulungi okugira abalina empisa ensiwufu okwegirisiza mu kifo ekyo, nga ebiragala okunywa ebiragalalagala, okukola ebikolwa ebyensonyi mu kifo ekyo n'ebiringa ebyo tebijja kukkirizibwawo wadde ekimu.